okujja omwana abadde asambisera kyasambisa amakulu ane. Bismillah, alhamdulillah. Sema omukadde waffe katikkiro okuva gavumenti ya Buganda n'abakungu bonna n'emitendera egitambula n'amadaala agamu okukka wansi, mukadde waffe okuva mu gavumenti eya wakati, minisita ali wano n'abakungu bonna ng'amadaala era n'emitendera egikka wansi. Mikwano gyaffe mwenna abakungu bazaabaleero n'abooluganda abalwana baffe bonna abavudde empuyi n'empuyi netutasobola kumanya ano olw'akaseera akafunda nga tubagambiramu ntubaaniriza nnyo. Assalaamu aleikum warahmatullah. Mukama mulungi ebbanga lyonna, Mukama yeebazibwe. Mubufunze tusooka okwebaza ennyo abaana baffe, tusooka okwebaza ennyo Mukama Katonda olw'akaseera kano akalungi katuwadde okuba nga tusiibula mwannyinaffe, maama waffe, mukwano gwaffe mu kitiibwa ekyenkanidde wano, eyali nteekateeka ya Mukama eyamuteekerateekera enteekateeka bw'etyo tekwali kwagala kwaffe oba kwagala kwe. Twebaza abaana baffe abadde bafaayo ennyo okujjanjaba maama waabwe okutuusa Mukama kunaaba bajjuludde. Twebaza nnyo baliraanwa baffe olw'enkolagana ennungi gye mutulaze, asookanga mwannyinaffe asomoka ogw'enkomerero, kuba mu butuufu amaka gammwe twagabamba nammwe ne mukkiriza era ne muteekaanya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nga bakojja twebaza nnyo ekitone ky'abaana baffe olw'enkolagana ennungi gye mulina n'okussa ekimu n'obugalinga obw'ejjenje, kuba kasookanga mwannyinaffe asomoka ogw'enkomerero abantu badde bajja wano mu bungi nga balya banywa era ne babeera bulungi nga bakkakkamu. Mwebale nnyo enkolagana eyo. Mu mazima mulaze etteeka ekkulu erya Mukama waffe Kristo lye yajja nalyo ery'okwagalana, era ffe twakakasizza nti mu nsi ekyaliyo abantu abaagalana, era tukubiriza abantu mwenna mwagalane nga gurupu y'abaana abo bwe baagalana kusinziira kye batulazeeko wano. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twebazizza ab'ebyalo byonna n'emikwano gyonna n'abooluganda okukolera awamu. Mwannyinaffe Mariamu kati omugenzi yasalawo omutima gwe oba kwali kusalawo okuba Katonda adde wano mu maka ga jjajjaffe, gano ge maka ga jjajjaffe Soweti Musoke omuva Christopher Musoke omuva Mariamu Nalubega. Ffenna twazaalibwa wano era twakulira wano era twasomerawo ku Ndakwemutwe Church of Uganda Primary School. Abasinga buffe twayitawo wamu ne bakadde baffe abasinga. Kale gano ge maka ffenna mwetusibuka era bataata baffe ne jjajjaffe bangi bagalamidde mmanju abo. Mariamu bwe yakomawo wano gye tuli yatutuukirira ne tumugamba tewali buzibu, era naffe tetwali babi n'atusaba nti ayagala kusimba atandike n'okulima. Twamuwa omukisa ne tumugamba nti ekibanja kya jjajjaffe bwe kiri kyonna bulambalamba, londa w'oyagala okuzimba. N'alonda w'ayagala okuzimba n'atandika okuzimba, n'aleeta n'ensusa z'ebitooke eziwera kikumi. Wadde abadde mugonvugonvu naye abadde yeewaliriza n'abaako ky'akola kutatuulira awo. Ennyumba yatandika okuzimbibwa ng'ali wamu ne bawala baffe ababiri be yatulaga wano. Mu mbeera eyo omutabani Meshas yafuba nnyo tukubira essimu n'atugamba ku mbeera ya maama we nga bw'alina obulwadde obwa puresha ne sukaali, era ku ssimu eyo yatugamba nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, puresha, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0701 96 582
oina amanyo okula muli mukuli mugagenda gali bwebiwuka nkubulira eddagali nene lya abo ligenda kubera nga likolera ko ddala bulungi nnyo namu abasajja bansindikanja ke noba mitana wa mayanja lijja kubanga libera delivered wenyine wenyine woli wulijja okubanga likutukira ko ddala bali mugwange lya Uganda namwe osobola okujja ku office zaffe obokuba ku 0 7 8 5 2. Eddagali nene lisobola okubanga likutukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi sente ekula mulamu tereza obulamu bo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero nze Ssega wa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa.